Mwebale kwekuumira kumukutu gwa Uganda lifestyle. Sega amuri shidige manya gange. Enambe ze zili wansi kujanja iwa wale diba ulcers, pressure, sukari, amanya gali bebuka. Na abasajja kusaidia isengete vita ambula. Bulunje daga ni uli ya abo. Atino unabira bweruwe gwanga. Lija kube iranga. Likutuka kuu. Waliwo akatambi akafurumienga Pastor Andrew Jenga agenda maso n'okubeeranga ayogera engeri y'abakyala gye bazze bamuyisaamu. Agamba nti nno ayagaddeko ku bawala ndowooza 2-3 okuli ku Minaji ne Fifi ndowooza tumuteekeko n'abalala. Kale tetumanyi oba akakasa oba alimba naye buli muntu munnanga abeera yeewoozaako mukwano. Agenda maso n'okubeera nga yeewoomya. So, kino kiddiridde oluvannyuma lw'akatambi akaasooka okufuluma nga kalaganga girlfriend we, fiance we, omukyala oyo Fifi, ng'ali n'omusajja omulala. Kati kigambibwa okuba nti nno, ate naye ex we agenze maso n'okubeera nga ate amalowooza ago bwe yali ng'agonza omumiro, nga yeewoomereza era nga agezaako okumunnyonnyola ku nsonga z'abakyala. Rose oyenno ye munakenya yali agenda maso n'okubeera ng'akola mu maka g'Abawarabu saidizi eyo e Lebanon. Kati ononno we yali asibula ku kisaawe akatambi mwakalaba kagenda maso n'okubeera nga kasaasaana ku mikutu migatta abantu era nga abaana bakaaba, maama akaaba kossa ne taata. Naye ng'ono munnange talina kyakkola okugira oba okujjako okudda e Uganda naye asobola okubeera nga asinkana famire ye abaana naye nga yeetaaga okubalaba be yaleka eno. Kati abaana bakaaba nnyo newankubadde nti eri baali basigala ne maama waabwe ne taata waabwe ne ate bakaabira nnyo omuwala oyo Rose. Olunaku olwaleero eyali abbosi we agenze maso n'okubeera ng'agamba yasazeewo Rose tadda. Rose tadda. Nono kino teyakyogedde lwa kwagala wabula alaze ennyiike ey'amaanyi. Era n'agamba nti ne Rose asaanidde okubeera n'essanyu, asaanidde okusigala e Kenya n'abeera nga alaba abaana be abalabirire newankubadde bandyetaaze nnyo okubeera ng'akomawo naye yakitunuddemu n'agamba Rose tokomawo naawe oli muntu weetaaga okubeera n'essanyu eriryo labirira abaana. So mu mbeera bw'etyo abantu bangi nnyo abagenda maso n'okubeera nga bava mu mawanga g'Abawarabu nene bagenda okuvaayo ng'abaana abo amunnange baba agalira ddala ebya siriyasi. Jukira omuntu bw'abeera akola mu kiyumba ojja kwesanga ng'azuuka 9 abamu n'abeerawo ng'akola abaana bwe bakaaba yabasirisa bw'aba amanyiimu oluzungu n'ebirala nga yagenda maso n'okubeera ng'abasomesa. Kitegeeza nti abaana abaneeno buli w'ogenda maso n'okubeera ng'obawa obudde oluvaamu nga bafuukira ddala mikwano gyo nga bakuyita anti abate nnyo nga batandika na kuyita maama. Kale bw'okitunula ne mu ggwanga erya Uganda era bwe kiri temulowooza nti kiri eyo yokka. Nobwono n'oba ofunye awusigalo n'agenda maaso n'okuba ng'ayagala abaana be abalabirira oyinza okwesanga n'oba onnyuse okomyewo oyagala okusula mu mwana wo omwana asigala akabira awusigala agamba nze tontwala yeeyo njagala kubeera naawe. So temukyewuunya nga Rose bakama be basobodde okubeera nga bamwagala we batyo newankubadde yakomawo basigala n'ennyiike ey'amaanyi naye temulowooza nti nno buli bbosi abeera bw'atyo. Oli osobola okubeera naye abaana be ne bakwagala nnyo ate n'afuna obujja n'asobola okubeera ng'akola ekikyamu. Kale ebyo ebya Rose bbosi we yasazeewo n'agamba Rose todda. Nkwakyo festival Allen Skin agamba agitutte wankuluko. Kale ebintu bye tebitegeereka yasooka tugamba nti agenza unakivubo saawa zinana tugamba nti atagitwala wankuluku ate wotunulyamu wankulukuku Muteesa 2 Stadium kisaawe kya Bwakabaka wa Buganda ate n'enkuuka ya radio CBS nayo ya Bwakabaka wa Buganda golabi balansinga. So mu mbeera bweti atera nnyo okukola ebintu ebityo mujjukira wali eri Nkwakyo festival bwe bagenda maaso n'okubeera nga baafuna obutakkaanya n'Abitex n'agamba njijjeeyo. Kati baalaba ki ekibatabudde n'ebirala baani abasinga omulumba. Baalaba nga nkambi eri ya NUP
ate na postinga n'agamba ngenda gitwala ku One Love Beach ebisaabala ne bavaayo ne bagamba nedda ero tewali ekivulu nakimu enaku guno omulundi yasooka tugambe nakivubo Katikkiro yagenda okubeera omugenyi omukulu kati ssaawa zino eno atugamba agitutte wankulukulu tetunalaba ku bulango tetunalaba ku posita tuweereza bya DN skin kale byebyo zisigaba mu rishiti.